welcome the Holy Spirit to be with us as Pastor Joseph Kawesa preaches unto us so that we benefit out of it. Hallelujah. Amen. So at your home you can join me in worship. So everybody raise up those hands to Jesus. Go into that mood of worship at this moment. Holy Spirit, come. We are waiting on you. Holy Spirit, come. Fill our hearts. Holy Spirit, come. Holy Spirit, come. We are waiting on you. We are waiting on you. Holy Spirit, come. Holy Spirit, come. Fill our hearts. With your hands, Holy Spirit, Holy Spirit, come. We are waiting on you. We are waiting on you. Sing, Holy Spirit, come. Holy Spirit, come. Fill our hearts. Fill our hearts. Holy Spirit, Somebody say, fill our hearts today, Lord. Come on, somebody raise up your hands and say, say it one more time and say, it is time that we fill my heart, fill my heart, God is your flesh in my heart, Lord is my desire, fill my heart today. One more time, you say, amen, amen, and amen. Hallelujah, Jesus, we worship you this very time, Father. And we want to say, Father, you are welcome to this place. Holy Spirit, Father, you are welcome. You are welcome, Holy Spirit. We can't do much without you, Father. We can't depend on our own. We need your guidance.
We need your mercy, Lord. We need your grace upon our lives. We need you, God, to direct us, oh Father. We can't go more miles. We can't go extra miles without you, Father. Our human strength, our natural wisdom can't help much. We need you. We need you, Lord. Fill our hearts today. Welcome, Holy Spirit. Oh, thank you. Welcome into this place. Softly. Welcome into this broken vessel. You desire to abide in the presence of your people. So we lift our hands as we raise our voices, as we offer our sweet praises to your name. One more time, join me, welcome somebody to this place. Somebody welcome the Holy Spirit. Welcome, come on, into this broken vessel. Yes, you desire to abide in the presence of your people. Oh yes, so we lift that. Oh, as we raise our voices, as we offer our sweet praises to your name. Amen. May you take your seats, everyone. I just want to say you are welcome in the house of the Almighty God. Tubaniriza nnyo mu nyumba ya Mukama enkyalero. Twagala kwebaza Katonda nate olw'olunaku olupya, olw'olunaku olujja Mukama lwakoze. For this is the day that the Lord has made, and we have to rejoice and be glad in such a wonderful day like this. Amen? Amen. Praise the Lord. Can you turn to your neighbor and say hello? How are you, my neighbor? How was your night? How is everything? Yes, how are you faring? Talk to them, smile. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. As usual, by names, Joseph Kawesa, a pastor and Harvest Time Church, Chitemu along Masaka Road, with my beautiful First Lady. Can you come over so that I'll show these people? I want them to see you, First Lady. Hallelujah. Amen. She's the one. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mami nsabisa okulaba weebale kumbeererawo oyo omwana muwala mbeereddewo kati emyaka tugenda mu 27 mbeererawo anzaalidde abaana simanyi na kumanya yanzaalira ennume 4 n'empalajja n'emu ate nanzaalira abaana ab'omwoyo n'abalala Yesu Kristo be yanzaaza naye nga bonna ye Kamala byonna. Kale Mukama amuwa omukisa. Florence yatuwa omukisa last Sunday, ebigambo byayogera, oh my God, byali biyitirivu eri obulamu bwaffe. Ekitiibwa n'ettendo bigire Katonda. Mukama yeebazibwe. Ngenda kuba sharinga gye muli essaawa eno yennyini, eddakiika sigenda twala nnyingi, naye nga nawulidde ku mutima gwange Omwoyo Omutukuvu yataddeko ekigambo so smartly nenkiwulira nanzimba nanyamba kyatandikidde ku nze. Ntera okubagamba nti ekigambo kireeta gye muli kisooka kukolera nze. Omwoyo Omutukuvu asooka kuweereza nze. Nampa ekigambo ekyo ne mpulira nga nzizaamu amaanyi. Ekigambo kyo kyengenda okwogera gye muli mbazzaamu amaanyi ekyaleero. Si kyakubanenya, si kyakubagamba kwenenya. Weewaawo kwenenya kwa Mukama era kutuufu era kulungi naddala mu nnaku zino ezisembayo. Naye mu kiseera kino mpulira okubazzaamu amaanyi ng'Omwoyo Omutukuvu bwe yanzizaamu amaanyi. Mukama yeebazibwe. Mukama yabadde ng'ayogera nange nga ŋŋamba, nga ndagirira, nga nnyumya nange Omwoyo Omutukuvu, nga ndaga engeri abantu gye battamu okwolesebwa kwa bannaabwe. Omutwe gwa leero gwogera gugamba nti vision or dream stealers.
Vision or dream stealers. Somebody say vision. Dream stealers. Wali okimanyi nti waliwo abantu nga bo bakwolesebwa babbi babirooto nga bukyabeerawo mu bulamu bwe talootangako, bukyabeerawo mu bulamu bwe tafunanga kwolesebwa kwonna, naye nga amagezi ge okuyiiya kwe buli bukya atega amatu eri abantu abo abaloose ebirooto. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Akeera kuwuliriza ani yaloose eki, ani alina kwolesebwa ki. Kakati ng'omuntu oyo kyakola bw'amala okuwulira okwolesebwa kwo n'ogaba n'okwolesebwako, kyakola okimanyi, addira n'ajjawo erinnya lyo bw'oba okuwandiise Habakkuk Surah 2 n'ennyiriri 2. Habakkuk. In the book of Habakkuk, let's go in the word straight because of time. Maybe I'll explain more another time, but because of time I'm going to be very brief. Habakkuk chapter 2 from verses 2, the Bible says, Then the Lord answered to me and said, Write the vision. Somebody say write. Right. You know, whenever you get a vision, you write that vision. Why? Because you need not to forget it. Amen. Amen. You need to remember that vision always, because your vision is your direction. Your vision is your future. Your vision is your life. Your vision is your everything. So the most important thing whenever you get a vision, a dream, is to get a piece of paper, a notebook, and a pen, and you write it down. So Habakkuk says that the Lord answered me and said, Write that vision. It was God. God himself says, Write that vision. The vision originates from God. When God gives you a vision, what he expects you to do is to get a pen and a paper or a computer or anywhere you can write so that you may always remember. Amen. And follow what you wrote. Amen. So he says, write that vision. And make it plain. Make it plain on tablets. Oh, hallelujah, glory. Amen. That he may run who reads it. And the Lord answered me and said, Write the vision and make it plain upon the tables, that he may run that readeth it. Write that vision. Make it clear. Make it clear, you know. Buli lw'owandiika okwolesebwa oteekwa okukola nga kwole bulungi, nga kuli clear, kusoma ng'asobola okudduka. Kakati nno bannyabo ne bassebo ababbi b'okwolesebwa oba ababbi b'ekirooto bamala kulaba ng'owandiise, bamala kulaba ng'otadde wansi era ngo it's very clear. Bw'akisomamu bw'ati, Bayibuli kyega nti adduke. Ekigambo kudduka kiri silent wano mu Habakkuk. Omuwandiisi oba Mukama waffe ng'agamba Habakkuk takinyonnyola kiwanvu adduka ekkola ki. Waliwo abadduka okukuyambako okukituukiriza. Waliwo abadduka nga kyakola gwe ky'owandiise ajjawo erinnya Joseph Kaweesa, n'ajjawo address yo, n'ajjawo contacts zo zonna, n'ateekawo ebibye. He just inserts in your very own vision, n'adduka. Kati okudduka kitegeeza ki? Adduse to implement, to put in place, to put in practice your very own vision. As I was beginning, I said to you that there are people who don't dream. They don't dare dream. They don't get time to dream. They don't ask God for a vision. And no, all they wait is someone's vision, another person's dream, and they insert in what belongs to them as their identity, and they will use your very own vision or dream, and they will activate upon it. Yeah. So that's why I came this morning to encourage you with the word of God. That have you ever got a dream? Have you ever got a vision? Write it clear. But there are lots of people out there who are ready to run with it. And when they run with that vision, maybe it will be their own. Bajja gitwala, bajja gyeyambisa, bajja gikozesa. Abantu bangi tubagambye okwolesebwa kwaffe, as you should guard your heart, you should guard your vision as well. Because
whenever you share your vision to people, the vision stealers, saved people and unsaved, who will resent you, who will listen when you share it, who will hear you, speak it out. Praise the Lord. Those vision stealers will only tell you why it's not going to work. They will try to show you how big it is. They will try to show you how you can't manage. You don't have the resources, you don't have the ability, you don't have the skill, you don't have the professionalism to fulfill that vision or dream. And the reason behind that is that they want to make it their own. So be careful. Be careful, somebody. They want to steal your vision. I know God has given you a wide vision, a big dream. Yes, you're a small man, you're a small woman. But on the inside of you, there is seated something big and great and glorious. But then someone out there is just waiting to steal it from you. Amen. Atenga toyina ngeri gyojatisirikira kubanga Bayibuli egambye nti wandiika okwolesebwako. Nina abantu bangi bendabye nga bagamba bampa n'amagezi musumba toyogeranga bintu byo. Munnanga abantu bazibu bw'ofunanga ekintu kyekuumire kikolere muli munda. Naffe tubalabye bangi, tubadde n'emikwano mingi. Olinga mukwano gwo ng'osubira is your best friend, buli kofunye kosyalinga naye, buli kyolabye n'omubuulira, naye nga ye bw'atuuka ku bibye takunyega. Olaba bulabi nga bituuse ng'akoze. Takunyega ng'agenda saba visa. Takunyega ng'agenda kugula ettaka eryo. Takunyega ng'agenda otandika bizinesi. Takunyega ng'agenda otandika obuweereza. Lwaki takunyega? Kubanga asuubira nti oba oli awo ebweru eyo waliwo abanaabikwata ne babibba. Oba oli awo takwesiga onookikwata n'okitwala. Naye nkyaleero nazze n'ekigambo ekigamba nti write your vision. Don't care about the vision stealer. They will try to steal your vision, but they will never manage to walk with your vision. That's the good news this morning. If you conceived that vision on the inside of you, you conceived it, you became pregnant of that vision or dream. It is your pregnancy. Amen. It is you. You are carrying on, you are carrying it from the inside within you. For those 9 months, for those 10 years, for those 2 years, you are pregnant for it. No one will give birth to it when he was not pregnanted with it. He's not pregnant with it. So tasobola kuzaala kyatafuna lubuto lwakyo. Kifaanaganya ddala n'omukyala. Omukyala atafunye lubuto tasobola kuzaala. Ne bw'ajja n'alwegomba ng'omukyala oli ali lubuto n'ayagala lufuuke lulwe, naye olw'okuba teyalufuna, olw'okuba talubadde mu kuzaala tasobola kuzaala. Tulabyeyo abantu bangi nnyo abasitiringa vision. They steal friends' visions. N'agamba ani website yani n'agikopanga bweri yonna bwe wagikola, n'aggyamu amannya ga ministry yo, n'aggyamu contacts zo ne location, n'atuuzaawo ebibye. Naye olw'okuba teyakibeerera lubuto, bw'anaatambula gamba bwoti nti kijja muleka. Haleluya. Okuzzaamu amaanyi. Wafuna okwolesebwa, wafuna ekirooto Mukama yakikuwa, totya kiwandiike. Kyole bulungi. Make it very clear. Make that vision very clear. Leka bakisome, leka bakiduplicating, leka bagezeeko, leka bajene gy'oli bagezeeko okugamba tosobola, tolina sente. Tulabye abantu bangi abatumalamu amaanyi. Ani kaweesa ne baseka. Oyo anaakola ki? Anaasoboleza? Alina ki? Yali alazeewa? Bani abanaamuyamba? Alina sente mmeka? Alina accounts mmeka? Tasobola. Era nga alabira ddala nti ebintu ebikulimitinga bingi. Naye jjukira nafuna olubuto. Nafuna olubuto lw'ekirooto ekyo. Bwe manga ndi lubuto kalukule. Nze nnyini kirooto. Nze nnyini kirooto. Nze nnyini lubuto olw'ekirooto ekyo. Olunaku lugenda kutuuka. Bwe kirituuka okubeera makyuka okufuluma, kigenda fuluma ensi yonna.
ekyaleero nina omuntu gwe njogera naye mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olina ekintu ky'oludde ng'opulaninga okukola. Olina bizinesi gy'oludde ng'opulaninga okukola naye nga mazima ssente teziriiwo. Olina ewantu oyagala okgenda naye ng'olabira ddala tewalibawo kirooto kikutuusaayo. N'abantu bali bakusekeredde nga bakulaba tolituukayo. Nkuzaamu amaanyi mukazi gwe nkulaba ontunuulidde musajja gwe. Otunuulira ekirooto ekyo okiraba nga weekiri weeraba olina we weeraba. Olaba ng'oli munene, olaba ng'oli mugazi, olaba ng'oli muwanvu, olaba ng'olina w'otuuse naye nga miinizi ezikutuusaawo toziraba. Ndi wano okukugamba nti gwe weeyongere okuloota. Weeyongere okutambula n'ekirooto. Weeyongere olubuto olutambula leka lukumenye. Leka lukumenye naye nga banneiba tebamanyi maanyi gali luzaala. Amaanyi agazaala olubuto gava eri Katonda. Nkuzaamu amaanyi. Teri muntu nkiddamu kino ngenda kiddamu emirundi ejja eddakiika ze ngenda okumala nga nyimiridde. Teri muntu ajja kusobola kubba kirooto kyo. They will try. They will, duplicate it. They will try to copy. Bajagezaako koopinga. Amiina. Naye tebagenda kukola kiri kyennyini kubanga tebakibeeranga lubuto. Gwe nnyini lubuto. Gwe nnyini kwolesebwa. Gw'olina original copy. Abasigadde balina duplicates. Duplicates tezigenda kusaba looni mu bbanka ne zigifuna. Naye balina omukisa balina original copy. Waliwo emirundi mingi gye tuyokyezza mu byapa byaffe n'oyokya mu kyapa n'okyokyamu copies. Naye sirabangako olunaku nalungu ogenda mu maaso ga banka manager n'ekyapa ekyo ekya duplicate n'okimuwa nti akuwe looni. Ekyo busa. Kitegeeza nti buli kintu kyonna gamba nti kyonna nga kiri duplicate kigenda tuuka kiremererwe. Kiyinza okwefaananyiriza nga ky'origino naye tekibeera origino copy. Ani alina origino? Gamba nti ani alina origino? Mu education yani alina origino? Me. Mu byenfuna yani alina origino? Me. Mu buweereza bwani alina origino? Mu future yani alina origino? Gamba nti nze oteekewo n'erinnya lyo. Yogerako togayi nze Sefoloza. Nina origino y'obuweereza bwange. Nina origino copy y'obugagga bwange. Gambako nti amiina mulimu lyange. Haleluya, haleluya. Bannyawo ne bassebo tugambye nti omuntu yenna asobola okugezaako okumalamu amaanyi basobola n'okugeera. Florence tuwulidde bimeka ebitugeebwa. Abo bwe baliba bwe balifa tebazimbye, balifa tebatuuse Gindi, balifa tebatuuseeko wano, abaana baabwe baliba bati. Ebyo byonna bigambo by'abantu. Nze ntera nnyo okulaba abakazi bano abalina embuto atambula bw'ati nga luli wano bwe luti n'atuukako mu kkubo n'agira ne batandika mu maama mulabe mukazi wattu maama n'ayiguliza n'atambula n'asimba omuggo n'ayimirira bw'ati maama ye mukaani oyo ye mukase muwemba yawasa ekikazi maama nyabo ne bw'okisiika n'embwa ekiryamu otungulu na nnyanya na galiki naye maama tegina gyekitwala anti kyonna kiri kiti ne kiyinikiza naye kambabulire kiri lubuto kirina ekintu munda. Olunaku lugenda kutuuka. Olunaku gamba nti lugenda kutuuka. Mukyala Semuwemba agenda kuzaala. Kyaludde nga aholdinga, kyaludde nga akaabinga. Bwe kirifuluma bwe kiti ogenda kudda omusange nga nakafuga. Gambako nti amiina. Ogenda kumusanga ng'akutte akasawo ke ku sitiriiti ze Kampala ng'amodola bw'ati nga tabangako lubuto. Bannyabo ne bassebo tuli mu kaseera nga tuli mbuto ez'ebyo bye tulaba, tuli mbuto za birooto byaffe. Leka bagerege wadde wano mu manifestation tebannalaba kintu, wadde mu buliwo tebannalaba ky'olina. Oyinza n'okukuba essimu oli nga tagikwata kubanga oli lubuto talina kalungi kakulabamu. Naye olunaku lugenda tuuka okwolesebwa okwo nga kuzaaliddwa balyegomba okukwata essimu, balyegomba okufuuka mikwano gyo, balyegomba okwegattako. Ngambako nti amiina. Ekikulu ennyo okubeera na kirooto. Ekikulu ennyo okubeera na kirooto.
Hang on to your vision. Don't let anyone steal your vision from you, because even when they steal it, they'll never manage it. Amen. Amen. You know what? If it's my dream, njizukukiramu, njebakiramu, njipulaningira, buli kaseera, manyi bwe nnina gikola. Kati gwe bw'ogibba obubbi, oba tomanyi bwe birina kukola. Kyokora nti abantu bangi bakopye ebintu, bakopye obuweereza nga buno. Oli nagezaako okukoppa. N'ekkanisa n'etandikako, n'omulaba ng'akola. Bantu bameka batandisa amakanisa nga teyayitibwa Katonda. Yatandikira ekkanisa mu strife. Yayawukana ne musumba we. N'amuvuma bingi, n'amulangira bingi, n'amwogerera bingi, n'amukonjera bingi. Nga kyanoonya endiga zino. Sheep robbers. Abba endiga zino agenda akola ekyamaanyi. Mwana wange n'agenda ne mu ndiga ezo n'anoonyamu ezirina ssente. Zonna n'azeddiza bw'ati. N'agenda atandika ekkanisa mu kuleekaana ne mu kwewaana. Ne wayita omwaka gumu nga bali vibrant. Ne wayita emyaka ebiri nga kyexplodinze kiti. Mu mwaka ogwokusatu n'atandika oshirimpinga bw'ati. Emyaka gye maze mu bulokole gigenda mu 38 ebyo mbirabye. Tulabye abantu abatandika nga bali very vibrant, very big. Wow! When they speak, ensi yonna evunnama naye entandikwa yali yakubba kwolesebwa kw'abantu. Yali yakubba kiroto kya muntu. Omuntu n'omuleka ng'omutaabudde omutima, n'omuleka ng'omumazeeko byonna by'alina, n'omuleka nga asigaliddewo. Yes, abakulaba ne baga nti gw'olina amafuta, man of God. Bw'oli pastor yali atukonya, eri ekkanisa yali etulemesa, wali tewaaliwo omukono gwa Mukama. Byonna tubirabye. Ne wayita omwaka gumu, ne wayita emyaka ebiri, ne wayita emyaka esatu, omwaka ogwokunagamba nti ogwokuna. Olw'okuba tewali lubuto, olw'ekyo kyewatwala, wabba kibbe, tewalumwa. Gamba nti tewalumwa ku lubuto, tewasimbwa bisa. Gambako nti amiina. Tewasesemako, tewalya ku ttaka, tewalya buyembe buto, olw'ekyo kyewatwala. Ekiseera kituuka ne kikugibwako ne kiddayo eri nannyini waakyo era kibeera olubuto. Kikulu nnyo okubeera olubuto lw'ekirooto kyo. Ebbanga lino ng'ekirooto kyo kinnatuukirira obeera oli pregnant. Abantu tebaagala bambuto, abantu baagala obuusabuusa. Gambako nti amen. Baagala obuusabuusa. Gamba nti okubuusabuusa. Tebaagala bulumi, tebaagala costs, tebaagala sacrifice, tebaagala muwendo. The price you pay. Teri agyagala. They want the end part of the result. They want the results, the repercussions. Mukama yebazi. Nendi wano kuzzamu amaanyi buli mwana wa Katonda ali wano. Naawe andaba. Oharvest time ali eyo. Mulokole yenna ali eyo. Naawe atannalokoka. Ng'olina ekirooto. Ekirooto ye plan eyo gy'olina. Nga gwe you are the original of it. You are the producer of that plan. Sigala ng'ogizimba. Sigala ng'olina obulumi bwayo. Wandiika okolesebwako. Zimba website eyo. Kola waka plan eyo. Kola propose eyo. Leka balaba giduplicating. Bwe lituuka okunnyonnyolera eri balema. Nini wayo yagiduplicate. Gambako nti amen. Waliwo ekintu ekyakinjagadde okwogerako kyekintu ky'okuseringa. Vision sellers. The only person that can manage a vision that he never got by himself, or the only person who can manage a dream he never dreamt himself, is the person who can buy that dream from someone who dreamt. Kankyogere mu Luganda. Omuntu yekka oba oli awo asobola okutambula n'abeera successful n'ekirooto ekitali kikye naye nga yakigula buguzi bw'oyo eyaloota. Bayibuli endagayo omulenzi bamuyita Esawu ye yatunda ekirooto kye. Ne gwe yakiguza n'abeerera. Ne gwe yakiguza n'anywerera. Ne gwe yakiguza n'akulaakulana. Ne gwe yakiguza n'atwala omukisa gw'ono. Ne gwe yakiguza n'ayitimuka. Lwaki? Kubanga ye kennyini he made a decision. N'atunda ekyo kye yabeerera olubuto. N'atunda ekyo kye yakolerera. Kubanga Bayibuli egamba nti Yakobo, he prepared a stew. He prepared a meal. He prepared. Somebody say prepare. Prepare. Who prepares? Esau. Esau
ya preparing bulungi nnyo omugoyo gwe na preparinga bulungi olw'enjala n'asalawo aguguze kati gw'okitunda naye nga gw'okitegese gw'okikuzisa kuba naye asasudde omuwendo kati vision eyo obaoko ekirooto ekyo kiyinza omukolera naye nga kivudde mu kusalawooko. Lumu twali tukola proposal ne Florence naye nga tetulina skill egikola. You know what we did? We hired someone. We hired a guy, a professional. N'atukolera proposal gye twali twagala. Ne tugipresentinga mu badonda tono kyetemusasuka. Kya mutawaana okuddira okwolesebwako oba ekirooto kyo gwe wennyini n'okola ki n'okitunda kubanga gw'okiguza agenda kiyimamu agaggawale. Gambako ky'amen. Agenda kikozesa afuuke ki omukisa. Bameka bategeera kye ŋŋamba. So weegendereze engeri yokka gye bayinza okukubako ekirooto kyo oba okukolesebwako gwe wennyini ng'okitunze. Bantu bameka be tuwadde amagezi n'omukwata ne ku mukono n'omukwata ku mukono n'omutwalayo ewa kontakiti yo n'omuwaayo n'omuwaana gwe wennyini n'omwogerera nga ye asirise. Bw'omala omulekayo n'akusiiga ettoomi n'akwogerera ebigambo nga gwamuwaayo. You sold your vision, your dream to them. Bwe batuuka eri ne bafuuka babayita basebwajja okwota. Siryerabira bwe naddira omuntu ne mutwala mu kontakiti yange n'amala nannyonoona mu kontakiti. Bantu bameka batwonoonye mikwano gyaffe ebulaayi eyo nawanolokale noddira omuntu n'omwagala nnyo n'omusembeza n'omuwa buli kimu n'omulaga bw'obikola n'opreparinga n'okimukwasa n'ayemeri ayongeramu bwogezi bitono. Kaweesi oyo malaaya, kaweesi oyo alina abakazi, kaweesi oyo mubbi, kaweesi oyo ali bw'ati, oyo gwe mulamusiyasi. Bonna ne bakwesalako ye n'ayimirirawo. Naye nakyo kyetegereza sometimes kiyinza obutawanga. Ate tukirabidde ku ffe bw'obanga olina okwolesebwa Katonda wa kisa nti bano bonna bayinza okuleka ne bagenda ekirooto tekigenda. Gambako kyame. Tulabye Katonda erinnya lye ekkulu ennyo nze lye namutuuma bamuyita Mulyazzaawo. Ewaffe eyo twalinangayo omuzeeyi yafa dda bamuyitanga muzeeyani ewaffe Gomba. Ogenda awo ewa Mulyazzaawo kwega neebuuzanga erinnya Mulyazzaawo litegeeza ki? Katonda azzaawo alinga nkuyege bw'eri omuti ezzaawo ttaka ku muti. Katonda azzaawo. Tulabye Katonda nga azzaawo gamba nti azzaawo. Basobola okuttira obukadde 10 Katonda n'azzaawo 2 kubanga ye Katonda. Gambako nti amen. Naye mbadde point egamba nti totunda your dream because once you sell your dream it may belong to them. Only for these people who come to steal your dream, your vision, let them do it. Let them try. Let them try, please. Because it's your vision. You conceived it. It will long last. Yes. Praise the Lord. Amen. Bible eyogera mabega kawo nabasomesa ku Ibulamu mu lubereberye essula 12 n'atera okumaliriza. Lubereberye 12 olunyiri olusooka that is Genesis 12:1. The Bible reads that now the Lord had said, remember, mujjukire kino nakyogerako. Now the Lord had said unto Abraham. Now the Lord had said, it was in the past. Yes. Amen. So when you read Genesis chapter 11, the last verses, we see God spoke to Abraham to come out of his father's house, his kindred, his countrymen, and go to the land of Canaan where God would direct him to. I believe with all my heart that when Abraham woke up in the morning after his meeting with God, he went out to share his dream. He shared his dream with his dad, with his father, Terah. He shared the dream with his siblings, his wife, his everyone. Says, listen, I dreamt of a God in heaven. Because okuseera ekyo waali tewaliwo Katonda, tewali ggwanga. Katonda teyalina bantu ku nsi beerobozanga ggwanga. Mpuliriza. Kaakati ajja eri Ibulaamu nga yakuwa. N'amulako okwolesebwa n'amugamba nti muggwe njagala kuzimbamu ki eggwanga. Naye sijja bizimba okuggyako ng'ovudde wa mu nnyumba ya kitaawo, mu baganda bo, mu bintu ebifaanana bwe bityo nkutwale mu nsi nze gye ndikulaga.
ku makya Ibulayimu mu butuufu akeera anyumiza ddali ate Katonda mugave wa kitaawo va mu baganda ba ate ddala mugamba okuva gy'anyumiza bw'anyumya okwolesebwa bw'anyumya ekirooto gamba nti otyo yagambye atya wano waliwo ekikolimo etuli yagambye wano waliwo abaki abalogo ensi ya kikolimo ensi egyo yagambye okugenda bagiyitaani Kanani. Oh, wow, that's a wonderful dream. Israel Father. Somebody say Father. Father. Tata we yennyini asobola okuba okolesebwawo. Wateekwa okuwaliwo ebintu ebimu Bayibuli byetalina budde kuddamu. Bateekwa tekisoboka. Gwe Ibulaamu ng'olagawa. Mwana wange wali otambuddewa. Wali ovuddeko wano eYuuli we tubeera wano. Wali otambudde mayiro eziwera ebiri. Ebukaludaya nze nasoma mu byafaayo mayiro nga 4 okuva wano gwe weetaagako omuyambi nze kitaawo abimanyi era Bayibuli etulaga titata akola entegeka amugani omanyi Ibulaamu kati gwe ebintu biveemu mbeera emabega nze nkulembere nze nja okutuusa wa Kanani. Bayibuli ega mu ssula 11 Teera kitaawe wa Ibulaamu akwata Ibulaamu ne mukyala we ne muganda Lutti bonnaawo n'abagamba tugenda wa Kanani nga Katonda bwe yayogera nani ne Ibulaamu teyayogera nange nga Katonda bwe yawa Ibulaamu ekiki ekirooto mu 12 olunyiro olusooka ssula 12 Bayibuli ega nti nga Katonda bwe yali ayogedde nani ne Ibulaamu nti va mu nnyumba ya kitaawo va mu nsi yanyu tulaba wano mu lunyiro olusembayo lw'essula 11 nga Teera akola ki afa atandise okutambula olugendo yatambula okuva eYuuli n'atuuka bayita Kalani si Kanani naye Kalani kela ikeketo Kalani atuuka Kalani kubanga si yali nannyini kwolesebwa gamba nti okwolesebwa si yali nannyini kirooto teyatuuka kirooto gye kyali kisindika Ibulaamu njogera gy'oli mu linnya lya Mukama buli agezaako okuwamba ekirooto kyo afiire Kalani mu linnya lya Yesu tagenda kutuuka mu nkomerero ya kirooto kyo tagenda kulemesa ajja kufiira mu kkubo osigale ng'okutta ekkubo wabere wagamba nti nja kutuuka mu linnya lya walifa omukono oyogere n'obuwanguzi ng'osaba oge nti Mukama nja kutuuka ekirooto gye kiŋŋamba gye nnina otuuka kawaberemu amaanyi aganneegattako kawaberemu amaanyi agampakanya kawaberemu abantu abo abanneesibako abalowooza nti bageze okuyisa naye nja kutuuka mu linnya lya Yesu era bano bonna abanneesibako bajja kufiira mu kkubo bira Yesu engalo zivugire waliwo wano omwana alina ekirooto oyagala kufuuka dokita olunaku olumu oyagala okufuuka injiniya oyagala kufuuka ki mu bulamu oyagala kufuuka omuweereza w'amaanyi oyagala kufuuka omusuubuzi omwatiikirivu kiki kyoyagala okubeera samudde nangirira ku bulamu bwo nti ojja kutuuka mu linnya lya Yesu regardless of what comes on your way regardless of what hinders you to proceed oh glorious God praise the Lord ojja kutuuka mu linnya lyange kulaba oti nti nja kutuuka nze ne mukyala wange tetulina nnyo atuyambye naye tuli bantu abapambanyi ffe be mulaba bwe tugamba nti kino tujja kikola we don't need your capital abantu bangi batera nnyo okuŋŋamba ekyo kyoyogera olinawo sente nkalu olinawo agenda okukuwa olinawo agenda ogira wali mutera obbagamba nti nja kukikola naye sirina capital sirina sponsor sirina muntu yenna yeetegese kuyimirira nange but I conceived a dream. I'll get there someday. Somebody say, I'll get there someday. Raise up your hand and say, I will get there someday. Because my dream says, you'll get there. That settles it. Amen. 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 Glorious God, we give him praise. Genesis chapter 11 and the last verses, the Bible says Abraham's father Terah died in Haran. Why? Because he tried to carry a dream which did not belong to him. It wasn't his dream. It wasn't his vision. And so he wants to spearhead it
What comes next is death. Na wano ndabulirawo mu abantu abaagala okukoppa. Abantu mmwe buli kyolabye n'odduka n'okikola. Olabye munnagize bwoti naawe n'odduka n'okikola. Buli kaseera gwe tosaba Katonda kuwakolesebwako. Buli kaseera ogendera mu bantu. Bw'okirabe wa pasita gundi ew'amaanyi naawe n'okikola mu kyakino. Bw'okirabe naawe n'oteekawo bwe bagira. Ebyo ebintu bitta peera. Gamba nti bitta. Genda eri Katonda alina ekirooto ky'omusitoola. Bw'anaakikubikkulira ojja kudduka n'okwolesebwa okwo. Ojja kuwangula mu linnya lya Yesu. Mwe abavesiti time kitemu y'ensonga lwaki tetukoppanga ekkanisa. Oba ab'egindi baakoze ekiffe tujja kukola Katonda kyatugamba. Kiri kiyinza okuba ekinene nga kyatugamba ekitono katugende n'ekitono. Nfunda n'okugenda n'ekitono ekiriko omukisa okusinga okugenda n'ekinene ekijjudde ekikolimo oba ekinannemerera. Amiina. Ekijjudde ekinene naye nga kizitowa. Waliwo abantu abamu nga beetisa ebintu kubanga agezaako okukoppa obuweereza bwa gundi naye ng'obuweereza bwa gundi ye bwabukola tebumumenye. Naye gwe Kaweesa bw'ogezaako obukwata engooli laba bwenkoze. Olaba ekintu kino kyenneetise bwe kimenye. Abantu bangi bali mu buweereza bubamenye. Abantu bangi bali mu bizinesi zibamenye. Ndabiyo abantu abamu abali mu professions. Maria Jaira ye akola medicine and surgery ayagala kubeera neurosurgeon, doctor, professor. Nange ndakikola naye nga tumanyi sciences. Tozisobola. Jespa ye akola architecture, is an engineer. Nange naye nga ggwe ate oli musajja geographer. Lwaki okalinga ebinaakumenya? Nze kyenva mulala ne mukyala wange tweyagalira mu kulima. Banaye musanyukireko omulimi ali. I love farming. You know what? I love farming. You know what? I love farming. Somebody listen. I love what? Farming. Because when Chikola, it's light for me. I mean, ndaba y'abalina agaduuka nena ag'e Dubai. Sisobola genda China. Nze nsobola kukkirira gomba n'empeta omugongo n'ensimba omumwanyi. Naye olaba mu korona muno abansekerera nga nti nzikirira gomba amatooke gali wano gafuuki nga bammere. Emmere tugabye emmere mu korona wano ng'emmotoka ejjejjudde. Lwaki? Kubanga twakola ekintu ekiri mu kirooto kyaffe ekitali kyakuwaliriza ekitali kyakoppa muntu mulala yenna. Obanga ggwe okola ekintu gundi nze sijja kukola ekyo kuba nze. Muyigenga na kino nga mmaliriza kino muntunuulire mwenna. Abamu mukyali baana bato naye kino mukijje ku nze ne bwe ndiba nafa nga nagenda okijjukiranga. Tokoppanga omuntu ekintu ky'akola. That is him and you are you. Amen. Kola ekintu ekikuwa emirembe. Amiina. Ekyo kinyambye nnyo mu bulamu bwonna. Omuntu ne bwe nnyinnyonnyola ati how many billions, how many millions, nazimba kalina zonna musanyukirako obusanyukizi simugerasinga. Wow, praise the Lord. Thank you for that. Thank you for that implementation. But it does not belong to me. Tufunye n'abatugamba lwaki temukola kino? Lwaki essomero eryo mulijjawo? Tekitegeeza nti buli pasita alina kukola ssomero. Tekitegeeza nti buli muweereza alina kukola ddwaliro. Tekitegeeza nti buli musumba alina kukola nnimiro. Okiraba? Tekitegeeza nti buli muntu yenna alina suubula China. Ng'amannya gaffe bwe gaawukana Kaweesa, Ssemuwemba, Ssekijulunge, Miringabo, amannya ago mugalaba ga njawulo. Ne professions, ne dreams, bwezityo bwe zikola ki? Bwe zaawukana. Bameka bategedde ekigambo kino. Njagadde Katonda abanjagadde. Njagadde Katonda abampeera omukisa. Nga temutya babbi ba birooto. Amiina. N'ekyokubiri totyabba kirooto kuba si kikye. Ojja tuuka gy'okola ki? Gy'ogenda. Mazima ddala Ibulayimu yatuuka e Kanani. Amiina, amiina. Ibulayimu yakola ki? Yatuuka e Kanani. Ekyokubiri mbalabula temutunda ebirooto byammwe. Kubanga be mubiguza ate bo bajja bitwala bagaggawale oba bakulaakulane. Nga munnaffe Esawu yatunda ekirooto kye eri mutoowe. Mazima ddala mutoowe n'agaggawala nnyo. So totundanga ekirooto kyo. Oyinza okinnyonnyola abantu naye tokiguza muntu. It is your dream. Yes. Praise the Lord. Amen. Awamu n'ekyo njagala basabira omukisa. Nga mubanga temufudde. Wanika emikono gy'omu bbanga nkusabire. Mukama mu maaso gange wayimiriddewo abavubuka abato. Bakyalina emyaka mingi mu nsi muno. Egy'okutambula, egy'okweyongerayo.
era ndaba abaana bano bonna abavubuka bano abakyala n'abaami abali wano buli muntu alina ekirooto buli muntu alina pulaani aga naye bwe naagira bwe nti waliwo abalina ebirooto ebikola mu katale waliwo abalina ebirooto ebitandika dayale z'amata waliwo abalina ebirooto ebitandika hadiweya waliwo abalina ebirooto ebisuubula ebijanjalo produce waliwo abalina ebirooto okugenda okusuubula e China waliwo abalina ebirooto okugenda okukola e Dubai waliwo abantu balina ebirooto okukola amakanisa ag'amaanyi waliwo abandaba wano nga balina ebirooto okwestablishinga organization ennene naye Mukama mbasabire buli muntu anywerere ku kyaloota sokkopa eky'omuntu omulala Mukama bayamba abantu bano batuukirize ebirooto byabwe era baleme kutya babbi ba birooto mbasabidde mu linnya lya Mukama era baleme kutya babbi ba birooto kubanga bo weebali waliwo abatalootangako naye ng'ateekawo mannyako nannyonnyola abantu nga bwe yaloota abo bo bajja fiira Kanani naye bano nzikiriza nga bajja tuuka e Kanani mu linnya lya Mukama waffe Yesu nkwebaza kubanga otuwadde omukisa ffenna nkwebaza kitange kubanga abaana bano nga bakula nga beeyongerayo olunaku olumu balituuka ku end of their faith baliraba ebirooto byabwe nga bituukirira erinnya lya Mukama likuzibwa ekitiibwa mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu mwensabidde ne ŋŋamba nti amen. Nsigadde ni Joseph Kaweesa kitema Avesitayi mukwano gwammwe. God bless.